zino ze dating principles omusajja yenna zosaana okubanga otambulirako bw'oba okimanyi ndi omukazi gw'okwanyi okyamwagala oba oyagala obeera naye mubeeko we mutuuka. Laba vidiyo eno paka weggweerako kikuyamba otegeera kubanga lwaki principles zino nkulu abasajja obeera n'omuwala ebbanga vibe n'etandika okufa nga naawe ebigambo tokyayina n'omuwala takyayina kugamba ne nga buli omu tamanyi kiki ekigenda okuta relationship yammwe. Laka toyina principles, olina otteekawo enkola omukazi olunaku lw'omukwanyi, olina okukakasa nti engeri gye mwatandikamu gezaako vibe eyo sigala nga okyagiyina. Ekisookera ddala olina okuba ng'ofulaatinga naye nga bwe watandika mu ntandikwa, lwakuba temwagala kuyiga kyovala nti ebigambo bibaggwako. Ofunayo obugambo busatu n'odduka, ekyo biba kiba kigenda kukulaga nti toli consistency, tosa maintaininga mukazi. Oba okisegeera kati onoowasa otya fulaatinga naye nga mu kusooka paka okisegeera olina okukimaintaininga. Neeraba vidiyo eno paka weggweerako kigenda kukuyamba. Bw'onoolemerera okuba ng'ofulaatinga naye sex attraction egenda fa, ajja kuba takyagala kulaba, ajja kuba yeewala nnyo okubanga abeera naawe kubanga awulira nti tewakyali vibe. Kyovala nti abasajja balala baba bamukwana n'abawa attention kuba bali baba bajja ne vibe gy'ayagala gw'obeere nayo. Omukazi tajja kikugamba ekyo okyegeera. Kyova nti babeera n'abasajja bangi kati gwe omusajja olina otegeera game n'akugamba togenda mu dating nga tonabategeera bintu bino bitya bwe bikolebwa. Gw'ogenda ofiira, ojja kuba otaddemu ssente, ojja kuba otaddemu obudde, ojja kuba weeyogeddeyogeddeko, omukazi akutegedde ebintu biggweera okyegeera. Gw'oba oyagala mbu ategeere embeera gy'olimu naye ayagala gw'otegeera ekyo ky'olimu kuba gwe liida gw'ogenda okufiirwa okyegeera. Fulaatinga naye ng'olunaku lwe wasookera ddala era bw'obeera. Ensonga namba bbiri, olina omulidinga by example okyegeera. Beera ne straight like life yo nga eri interesting. Tobeerawo nga buli kaseera otambulira ku rutiini y'emu wabula n'agamba nti olina okuba nga oyo upgrade. Mulidinga by example bw'oba okola ekintu lekigezaako muyite like mu inviting mu activities zo, kino kikuyamba okubanga naye kennyini oyingira mu personal life ye. Muyinza omugamba ninawe endaga jangu omperekereko, nina kye ngenda okukola jangu njagala obeewo olabe butya bwe nkikola. Kataji ekyo kiba kibawa n'ebintu ebyokwogerako n'okubanga obudde bwammwe muba mubondinga okubanga mubeera babiri. That is your leading her by example. Jangu olwaleero njagala kulongoosaako waneeno nenjagala obeerewo oba okitegeera. Ebintu ebifaananako bwe bityo ajja tandika okwadoptinga enkola gy'okolamu ebintu okitegeera. Ajja kwagala okubanga ayambala nga bw'oyambala, ajja wuliriza music kugamba naawe gw'owuliriza you are leading by example. Mwine ebintu ebimu by'okola ne bwobanga oyagala kumwattractinga asobole okubanga like akusupportinga mu kintu ky'okola muwe tasiki okitegeera. Sooka onoonyerezeeko kano kamalirize kano eno kogira okigira ajje sigalawo ne babanga zeeyo ajje jjukira ebintu bye mbadde mukola nga muli bameka. Mu nkola eyo kijja namuleetera okubanga ayiga okubeesinga okubanga akwesigamako kubanga kati alaba nti ekintu ky'okola okimanyi kuba wali jjukira omuleadinga by example ate abakazi baagalanya abasajja abali. Ensonga namba ssatu, never be pressured okyegeera. Olw'ekizibu kyonna kyaleese oba embeera yonna tekupressurizinganga oba n'okeera enkya ne weetonda. First apology ebeeraga weakness, ebeeraga nti toyagala kuluzinga muntu ono. Tobeeranga ku pressure ng'okola ekintu kyonna ng'olina omukazi. Olina okubeeranga oli transparent mu bintu byo by'okola nga buli kintu okikolera ku peesi yo. Kino kiba kiraga nti you have control era olina authority. Buli obanga toli ku pressure kiraga nti odelayinga process y'ebintu ebimu egenda otambula okitegeera. N'ebiseera ebisinga buli lw'obeera ku pressure omukazi ye ayimira bw'ati n'akutunuulira decision gy'ogenda okukola ogenda kubanga ofunye emotions then ogenda kureactinga. Statement kyonna ky'ogenda okukola gw'ojja kwagala okulowooza mbu oli understanding boyfriend mbu osobola okwetonda alowooze nti oli waakabi mbu oli gentleman. Abakazi tebaagala bintu ebyo, ayinza okikukozesaako nga test embeera ne bwebanga efaanana etya sooka otambule oveewo kimuleetere ye kennyini okusooka naye kennyini okulowooza. Ayinza n'okulowooza nti oba ayogedde naawe bubi nga ogenda okwekanga nga yeye yeetonze. Buli lw'oteekako pressure nga katugeze embeera ng'ekuleetedde pressure kiba kikakasa nti by'oyogerako tobikakasa naye bw'oba okimanyi nti ekintu kye wakoze wabadde okyekakasa tekikwetaagisa kunnyonnyola nnyo yategeere oba okitegeera.
ekintu kye wakoze mu butuufu ate n'otandika kinnyonnyola deni kitegeeza nti naawe kennyini wekaiwadde tewakitegedde ki kye wabadde okola naye omuntu yina kiringa bonaoyogera amazima teweetaaga kweraliikirira kuddamu kwogera kyawoyogere kubanga oba okimanyi ne bwobanga oli ku pressure oyagala omunyonnyole embeera agitegeere deni atandika okulanga gundi ono tategeerekeka ensonga namba nnya olina okontributinga ku goolizi z'omukazi kitegeeza ki omukazi ono bwobanga omulabye ku baana banyonnyola kika ki ekyomukazi gw'olina okubekinga shuwa nti omubuildinga kubanga gwagenda omufunamu ajja vawo that means nti olina ebintu by'olina omuteekamu contribute to her goal n'abakazi babeera ne goolizi zaabwe kijja kuyamba nti singa ekintu kino kiyitamu mu ababiri muba mujje kifunamu ate omukazi kijja mmuleetera nnyo amaanyi okusobola okwekwatako kubanga okontributi nze n'obako w'omutuusa omuntu yenna bw'anaakiyingiramu nga siggwe ajja kubeera ne fiya ndi kijja kugwa decisioni gw'ojja ozikola gw'ojja okuba ng'omutegeerera kubanga amanyi nti from day one gw'obaddewo ajja kutrustinga akuteekemu obwesiga ate ng'akuwa ne respect kubanga akimanyi nti ekintu kyonna kyonna kyabadde akola gwe abaddewo mpagirwaga then bali abasigadde bonna abaagala okiyingiramu ajja beeramu ne fiya ng'agamba omuntu ono ayinza okuba nga njagalako kino gundi ono yanyambye okutuuka ku kintu kino so contributinga nnyo weezimbe mu bulamu bwe atuuke okukulaba nga kitaawe ensonga esembayo bw'oba okoze ekintu n'osuubiza ekintu kikola nenkubadde nti wanyiize nenkubadde nti kifaananyi kitya making nga sure nti respecting ekigambo kyo bw'oba wagambye okola ekintu kikole ne waba yakunyiiziza ng'obadde olina kye wamusuubiza kikole ekyo kigenda kumuleetera okumanya nti it is very rare omuntu bw'anyiiga ate n'atuukiriza ki kiyabadde yasuubiza naye kino kiraga nti ebigambo byo by'owa respect yes gwe owa respect wabula you respect your word ekigambo ekikuvaamu kitegeeza ky'amaanyi oba okyegeera so olina omakinga sure nti zino principles zijja kuyamba lwaki relationship etuuka maaso n'ebanga eyeesibamu buli lwe yeesibamu kyovola nti ebiseera ebisinga obeera nnyo n'omukazi oshegeera obeera nnyo n'omukazi ebigambo ne bikugwako my brother funa kye tuyita alone time alone time ecreatinga mystery omuntu aba tamanyi kikyoddako omuntu aba tamanyi kikyozaako buli kaseera aba yeebuuza akola ki kyova olaba naawe buli kaseera oba weebuuza omukazi nga taddamu ssimu akola ki abeera n'alone time abaako abantu abalala baawa obudde oba okyegeera so gwe omukazi olina okukiteekawo nti yemu ku principles z'otambulirako obeera nekituyita alone time bintu bye wali okola nga tonaba kumulaba so katwegweko mu vidiyo eddako jangu ogula ejjampa zange zifaanana bwe zitinga eno bw'ogiraba gye nnyambadde this is alpha male dominant high value alpha mindset king byonna gye biri twegweko mu vidiyo eddako one love